abalungi mugamba ki obulamu bugamba butya kansuubire muli bulungi nange gye ndi sirina tabu nankubadde ndi mugonvugonvu tambuza vidiyo neetuke ku famire ya Brenda n'abatanzi bannange Brenda n'abatanzi yabadde ki omwana yatukoledde vidiyo ng'akoze eddaame ng'awoza bwenfanga temunsibanga kaba temunsonderanga buyambi ate temwogeranga bingi ku lw'ensonga ndi mukyala muzadde temunswazanga mu maaso ga mwana wange oba munfuna n'akomekereza ng'agamba nti Joviana obeerangawo mpaka lwe banziika naye akantu ako tekandese kyekimu Joviana wakola kina batanzi oba bituufu wabba ssente ze nga bwe twawulira Joviana oba wabba ssente za muno zimuwe nga tanaba kwetta n'akatalekeka twawulirako mbu omugenzi Kapeesa yali bawa n'abatanzi oba n'abatanzi teyakola mizizo nga abaganda bwe balina okukola okwepaadinga nga tonakuba nduulu nga muzimu gwe gumutawaanya naye twabikugamba n'abatanzi gwe kye wakola kyakutuyisaamu paatulo naye ng'oli mu kukaaba naye nze ngamba kirabika oyagala bantu kufollowinga omanyi baatwala akawunti y'enkadde hati kirabika onoonya following nze nkimanyi.